kana keko kukuchaite run misinde jidukibwa mu Buganda mbuna byalo eranga jijimu katiko misinde jikute monsiyo na by the way saba sajia kabake mprogoma ya Buganda baba kuza mazali wago ate birthday run yeyo ebera uko buli mwaka edzedukibwa kumira mweje enja ule nyo mujuki andoza kubisera bya fistula na rubiri yaani wabadidoa jia uke mira mweje enja ule nje jidukibwa kati mirundi jiwa jiwezena nga jidukibwa kumulamwa uguwa kuruanisa sirimu by bili ya bili mwesa bili ya asatu abenga awedeo kwa na mkwanga Uganda that is HIV AIDS era lwa kulabadirwa junge mulamwa gwegumu netubera wali mulubiri netulaba luchimu mbera ngetambula bulunyi nyo abadde bajja bagoberere songa zonazo naza za tabde bulunyi my dad sana charity run era sabasaja Kabaka ya gambi mu statement ye nti misile jino kati jikuteyo ngenjogera inako zino kuba munsi yonna ajina at this level ejiri akusenza ku rankings zawe zitambula ku misinde ngabula ba Spain je baduka ngabula ba mu USA badu ba London Virgin Marathon marathons zibedewe zenja ule nyo unayo yakuteyo ngenjo kina kuzino ngabijo kanenga na muji wa mtu yeye mulubiri so tula kuka ku Kabaka birthday run oyo ne katikira wa Buganda atuwa the message atuja mufuna kukonga of course ayogera koko mu mbera ende ku misinde jino ngayongera kukatiriza chemba de ngamba katuna nyo so tuweko katikiro ngatubulira then tuje tuogere ku misinde je nyini nyini kabe kutegeza kwa lero okubera onga Kabaka atusimbula ku misinde eja mazali kwa sababu saja Kabaka mumulide nti emisinde ja Kabaka eja mazali kwa kakati jigera ageranyizibwa ku misinde ejidukiba mbibuge ebinene mu nsi yonna chokenja ula ateri ku misinde jino jo sija ku nyumirwa bunyumirwa oba kukuma bukumi mibiri nga mijiri mu mbeera nnungi naye mulimu n'okulwanyisa mukenenya awonno mwena abazze ne mugumira enkuba n'ebisooto tubasaba muwulirize Kabaka kyatugamba ku nsonga eyo okulwanyisa mukenenya kasita mukenenya tunamuwangula mu myaka musanvu okuva kati tujja kuba n'eddembe okukola emirimu gyaffe Buganda esobole okudda bulungi ku ntikko ng'abantu bonna balamu awonno mbebaza nnyo mwena nebaza bannamawulire abaweereza abantu badde bigenda maaso abavujirizi baffe bonna batubadde nabo mu kuteekateeka emisinde gino egiyugumya Afrika omukyalo oyo gwennyanjudde wa Ssaabasajja Profesa Sheila Tlu ye yaleeta ebbaluwa okuva mu kibiina ky'amawanga amagatte eronda Ssaabasajja ange munyenye mukulwanyisa mukenenya abaddewo naagamba nti Kabaka kyakoze wano mu Uganda kisusse ne Uganda era mu East ne Central Africa sirimu yakendeera olw'obubaka obw'omuddiriŋŋanwa obuva mu Buganda kale ye katikira wa Buganda w'ekitiibwa kya Hospita Mayiga run yabadde y'amaanyi nnyo naye abantu bangi badduse badde balaba so TV onakulajja twakulaze ku run eyo nga bwe yetodde mu bunabyalo nabonna buli omu bitundu bye yadduse nabye kukone mukwano gwange Honorable Nsubuga of course ya dusa rumali baba maze misinde anakwata zi apo butu namba nge jude wet na agabira koko ku bantu be abeyo mbosiro north echad kirunyi nyoka bwo kalunyi nyoka le misinde ejo tuongera okunyweza mulamo gwe twadukide ku kona ko rejo okwongera abami na dalo kukuma no dalo dalo kutangira abana abo bwala okusasanya akawo kakakamu kenenya mungirie mu baendera kale njala kuduka ko misinde tuongera tuyongera yo kanjogere ku kondoza ku mukuru ro mori biye kwaso egwe mbanzira kondoza mori biye kwaso wa KCC manager atadde yavudde ko nakola statement ya manyi ngeri touching ngagamba yachira bantu ku timu alaba ko kabala aba abasambi ngabala kabayina manyo musinga.